Mulindwa tuli kulonda okugenda okubaawo akalulu akajja ak'omwaka ogujja. Batandise okugula abawagizi bammwe. People power olunaku olwajjo eriko abantu beyaguze okuva mu kibiina kyammwe ate mumulebe mwafuna okuva mu kibiina kya FDC mu Lwenzo region n'abalala baali mu Eastern luli twalaba SEC member Captain Mike Mukulanga alina bayaniriza. Enteekateeka eno tekinafuya sapooti yammwe ng'abali mu buyinza okugula n'okuwamba okwo? Nedda ffe tetugula naye nange nga bw'okyogere nawe Identity People Power yaguze simanyi ssente mmeka naye ffe abantu bajja ne batwegattako. Naye ffe mu kibiina kyaffe KNRM tuba n'emiryango gyombi, oguyingiza guba muggule n'ogufulumya guba muggule. You can't suffocate people. Abantu babeere munda bawulira nga ekintu kyaffe akikoye ng'afuluma ate eriyo abakikaaba obukaabi okyesunga nti bannaye kituuka ddi nfuna omukisa nga tubaleka nga bayingira okuba buli muntu aba n'ensonga ye lwakyafuluma. Abantu abasinga abafulumye NRM bafulumye lwa bifo nti twalinanga abantu nga bonaakona Miriam Matembe bw'omala okubeera minisita bw'obuvaako olowooza talina kubaayo omulala ng'onyiiga ng'ogenda. Yeno Mugisha muntu obadde amekomanda emyaka 12 bwe bakugaa nti ddako emabbali bw'obivaamu ng'onyiiga. Abantu bonna kanukiza besi abaafuluma bonna bifo kugamba nti twandibaddewo for life naye baba batugjeeko onale bamanya Mushega nzijjako kubwa minisita nijja kufuluma. Lwekyo abo nabo toyinza basibira munda obawo omukisa ne bagenda naye tulina obuwagizi bunene nnyo ate tukyanoonya. Era nze bempakana nabo be babalowooza nti ekibiina ky'NRM tekirina kusika bantu kuva mu bibiina ebirala bumba munafuya ebibiina ebirala akana kazanyo bakazanya bwolaba omusambi omulungi saidi eri ng'alaba ayinza okuyambako mu kilabu yo ng'omuliita ng'akusambirako akapiirako. Nakyo tubola naffe tugenda mu maaso n'okubanoonya. Mutufunidde abantu nga kati state minister wa environment okuva ekitugu Mama Mabira kubanga ntokigamba bulijjo nti bwatunulanga mu NRM neweetegereza nga kizibu kulaba muntu wa NRM ayogere nnyo ku butonde bw'ensi nga Mama Mabira ntugamba jangu otuyambeko okutuukiriza ekira kati minisita mulamba. Mwetufunidde abantu ba Honorable Nakiwala ensonga z'abavubuka n'abaana yazirwanangako nnyo ne manifesto ye yaliko wano mu campaign nga ali mu kifo ky'abakyala yali nnyo mu nsonga z'abaana ga ajangu mu kabineeti otukolereko. Nekyo abantu bwetyo tuba tubeetaaga abajja okujja mu bifo ebya waggulu naye n'abayingira mu kibiina twegattako eno wansi gye tulina bwe tubeetaaga. Amanda soko otambuzeeko seeka eruddewo okulabika nga eyisa enteekateeka ey'okusimba mu mugongo akamyufu kaleka kakyasibye enkalu ekibiina. Tusubira n'olaba bagenda kubaddamu okusinkana. Tulwawo kuyisa nteekateeka ya kusimba mu mugongo naye bali kukumaliriza enteekateeka gye tugenda okugoberera mu kulonda abakulembeze mu mitendera egy'enjawulo mu kibiina kyaffe okuviira ddala ku structures obukiiko bw'abavubuka ku LC1 obwa NRM obw'abakyala abazirwanako abalina obulemu ku mibiri ojje ku mainstream ya LC1 ya NRM ku 2 paka lonotuka obukiiko bwonna oteekeo n'okulonda ba flag bearers abanesimba ku bifo ebyenjawulo mu byalo byokka ndowooza kuba chairman bwa LC1 oyinza okubala abantu betwetaaga kuba chairman bwokka emitwalo nga 7 kati tulina ebintu bingi bye tulina okugenda okukolako. Naye kati bakama baffe abaseeke tebagezaako okutunuulira bino byonna tubikola tutya naye nga tutataaganyizza bya bulamu by'abantu. Era olwaliro tugenda kuvaayo n'enkola abantu bannayuganda eyinza okuba nga mpya gye bali naye nga efuluma olwaliro tujja nayo okulaga bannayuganda kiki ddala kye tuyinza okukola. Kiyinza okuba kipya kijja kwetaagako abantu kibayigiriza naye tulowooza nti bajja kisoma bakitegeera ate tukigoberere. Tuyinza obutasimba mu mugongo abakulu bayinza okusalawo nti tugende tusimbe mu mugongo basobola okuleeta enkola endala yonna kyonna kye banaaba baleese ku lw'obulungi naye nga tulina okwegendereza nti amateeka tujja kuba tutambulidde mu mateeka agaffe ag'ekibiina ate n'amateeka agafuga eggwanga nga tugabuusa. Jjo twafunyeeko okuva mu nsonda ezesigika okuva mu cabinet meeting eyatudde olunaku lwajjo ng'ekyalingibwa president era ssentebe w'ekibiina kya NRM balina enteekateeka ze baagala okwanja eri ebibiina amateeka gafuga ebibiina ebyenjawulo era tusuubira nti olunaku olwaliro Professor Ephraim Kamuntu ajja kujja eri Parliament okwongera okwanja ensonga ezo naye nga wayinza okubaawo enkyukakyuka
vis-a-vis covid agenda maaso gwe nga omwogezi w'ekibiina kya NRM enteekateeka y'okulonda oba scientific campaign ku lulwo ogyogerako ki? kale tugirinaako obuzibu omanyi bw'obeera olina abantu nga nebyokoledde abantu webiri tekiba na nsonga oba mugenda kulonda mutya oba mutya, okay? Oba scientific oba mugenda kubeera ne the other traditional way, kisinziira gwe omuntu eyeesimbyewo kikyoli. Abantu kiki bakumanyiiko, abantu kiki obakoledde, enkolagana yo n'abantu ba bulijjo, obabeereddewo mu kiseera kyabwe ekizibu, obeera nabo mu kujaganya kwabwe, obafaako, ekyo abantu kye beetaaga. N'ekyo Bokasa bagamba bugambi nti Rogers Mulindwa ng'olikagamba sijja kumuwa. Ne bw'onoowa Rogers Mulindwa emyaka 10 anoonya akalulu ng'abantu tebamwagala tebajja mukola ki. Naye kasita ogamba nti wamala tutaga nti oyo awamaani noga nti musajja abadde wamunaffe yatukoledde kino atukoledde kino era bajja kumuwa. Nekyo nze siri scared na kukola ki gye tugenda okukozesa. Kineetaaga kyokka nti abantu bategeere bagenda kikola batya. Kubanga okubuzibwabuzibwa kuno kwaliwo nti justice yabakama mu kalulu ke nti tugenda kukalondera ku ssimu, abantu bawuliranga scientific, tugenda kubeera ku ssimu olonde. Mama wange ali ekakabale ekyo takikola ki takisobola. Naye kiri nti ku lunaku olw'okulondera tujja kugenda mu kifo bulijjo bwe tulondera. Nze nnondera ku kisaawe zooni A to M wembeera osanga erinnya lyange Rogers Mulindwa mu kibuga ky'obulenzi. Ngende nnonda akalulu kange bwe ntuukawo ngende mu layini. Kasita banateekawo embeera zino zonna ez'ebigobererwa, abantu banaabe mu ngalo, abantu bajje n'obukookolo, abantu beewa amabanga. Mu kulonda abantu bajja kujja nti bajja kuyiika 200,000. Era omwajja kugamba ffe 10 tugenda kati abalala bajja ngera bulijjo bwe tujja abamu musoolesole bwe batyo tugenda mu maaso. Nekyakalulu abantu baleme katya, abantu baleme kweraliikirira, wabula abamu badde bagamba nti kiwa abali mu bifo enkizo. Kiraba ka palamenti abali mu palamenti kibawa enkizo wapi? Era abamu bagenda kuneguka, bagenda kubawulira munda mu NRM ne bweru wa NRM. Yes, tekiri mu tteeka nti buli ali mu palamenti kati ajja kuyitamu. Abamu bajja kugwa. Ate abalala abapya bajja kujja ng'abamu ba NRM oba abalala si ba NRM, okusinziira ku ekyo, kubanga brand kyetugezaako okutunda ennyo mu bantu okubaguza nti tulina okulonda ebbaasi, kubanga gye twagala etwale ekibiina oba eggwanga lyaffe mu maaso. Nekyo abantu tujja bannyonnyola nnyo, kubanga abantu nga Bamulindwa tukola ensobi zaffe era tuba n'obunafu bwaffe, naye waliwo ekinene kisinga Mulindwa, kyekibiina kyaffe kye tulimu, kyeki kyalina essuubi okuweereza eggwanga lino, si bino papapapapapa. Tukyalina enteekateeka eyinza okuyamba eggwanga lino era ffe tuli beetegefu. Ndowooza akalulu tujja kuwangula percentage bwe tuba tukoze bubi, ndowooza 70, naye tujja kusingawo omulundi guno. Bannaffe abapipo abagamba nti ate bo bali ku 75, muli ku 70, bo basuubira okuwangulira ku 75. Endowooza yange 70 ekyogeranga naye kyeŋŋambye ayinza okusingawo. Kakati people power terina gyeyinza kujja bululu obwo. People power nga bwe mugimanyi pressure group, ekintu ekisitukidde mu Kampala, kyotojja genda ogambe nti bw'otuuka ewaffe gye nzaaliwo babuuze nti ani kyamaani wa people power ku kyalo. Abantu kiri awo kugamba nga oluyiira bwe lukwata era bwe lwaka ennyo bwe tusanga omuddo mukalu gugira ne gutuuka ne gukola ki ne guzikira. Nze mmanyi nti bwe tunaatuukira mu mwezi gw'okuna ogwa 2021 oba mu gw'omukaaga 2021 ekigambo people power kiyinza okuba nga tekikyaliwo. Ate bana bakutta obuyinza. Essuubi teririiyo. Tebayinza kuwangula. Tebalina bantu. Era kyobola luli batugambanga balina abavubuka bangi abakozesa amasimu, ate kakati be basinga okubitya. Kakati era nagenza okulaba muganda wange Ssennyonyi nga ye yasazeewo nagawa bino sibisoboleka newasuze mu kyalo. Egamba abavubuka be mbanga mwe balina abangi ababeera ku smartphone buli kiseera. Ate oba weeraliikirira ki nti bwe bagenda okubeeranga ku masimu bulijjo okunoonyeza bannammwe akalulu. Naye kati ffe bulijjo tubagamba nti silent majority tubalina. Bwe tulina abavubuka bangi nnyo naye bali diplomatic. Nti abavubuka baffe si ba mudomo. Mwe bali mu bantu omu bangi myaka 18 ku 3 bayitirivu nnyo abawagira NRM.
era abantu bajja balabira mu box. Mwami Mulindwa, temufeelinga weight ya coordinator wa People Power gy'alina kubanga Tibogwe baleese Mwami Kyagulanyi, temufeelinga weight ye? Nze ndowooza abawa Honorable Kyagulanyi amagezi baamuwabya, yandibadde azzeeyo mu constituency. Waliwo gwe nakigambako ab'NRM ne mbagamba nti Honorable Kyagulanyi n'addayo mu constituency ayinza okuddamu tuwangula. Naye ate kitukolera ffe abamu ababala ebyobufuzi eby'omu maaso nti ate constituency ajje mu kana akatunyumira mwako bwe tunaamukuba emyaka 5 ngadda mu kuyimba kwe. Okusinga lwasigala mu constituency n'atataaganya ate n'atuwa obuzibu ate nga era asobola okutuwangula mu constituency ye, kubanga ndowooza abakandidate baffe abagezaako okuvaayo bavaayo beetya, tebakinyweramu bulungi nnyo ekya Dondo East. Naye si nsonga ffe tumutya kubanga juzi waliwo n'omwami Yusufu omunnamateeka alekikyala ku LDC wano Nsibambi Kanso Yusufu yabadde coordinator wa People Power mu Eastern Region yonna. Era yabadde chairman wa DP nga vice president wa DP mu Eastern yonna. Yavuddeyo juzi n'agamba nti nze ndabye ebintu bino nagezaako DP n'engamba mu myaka 15 bwe tutatwala buyinza nja bava era yabavuddeko najja mu NRM. Nagamba nagezezaako genda mu People Power nasanze okukuba busefuliya nga tukubisa jjiiko papa nagamba nti ebyo tebiyinza kukyusa gavumenti. Busefuliya ne mulekana abantu abakulu muli ku busefuliya papa tebiyinza kukyusa gavumenti. Nekyo ebintu byamu bwoba otudde obulungi nga you a deep thinker n'otunuulira bannaffe opposition ebintu bye bakola olaba eddala comment kubanga okukuba obusefuliya mwezi wala saawa 7 tukuba obusefuliya nalinda nno mu kitundu ky'abafuusawulirayo n'akasefuliya akavu kati ye n'agamba nti ebyo nagenza obyetegereza nga tebirina gye bintwala nembivaako nezija negatta ku NRM. Anti ewammwe mwagabayo emmere baakubiranga bataafuna mmere kujjukiza gavumenti ewa abantu ekyokulya. Nze bayidawe n'ekitundu ekyaffe ekimusalaba mmere bwetuuka ekintu ky'emmere is a topic for another day kubanga nange kenyini nina concern nga Munnayuganda ku ngeri gye bagabyemu ebintu kubanga bw'ogenda okuwulira abali ku boda osimanya olego eri mu South Sudan tebalina bikozesebwa, ogenda okutuuka wano e Masaka emmere tebalina, bw'ogenda okujja wano e Kawempe juzi nalabyeho naliwo Nabbanja abakozi baagala kwekalakasa mu Referral Hospital. So nange kenyini ng'omuntu yadde ndi mu gavumenti mbuuza ebintu bino biraseewa byebinyigiriza abantu ebyo babikozesezza batya. Kigamba waliwo awo bannaffe abali ku nteekateeka y'ebintu ebyo bateeka okuvaayo bannyonnyole eggwanga lino ebintu ebyo kubanga olaba we tulidde okusaba obuyambi ng'ate nabuno kubanga abasawo bwe baba bakyakaaba, abasawo abantu badde bataasa obulamu bwaffe nga nabo bakyakaaba ne bagamba tugenda kwekalakasa. Nalaba juzi eri ku boda y'Omutukula nga bagamba tugenda kutandika kuddamu kwoza masks zino eza surgical zo zaagolole tebalina. Then weebuuza noga so there is a problem, awo waliwo problem era nze ndowooza naye ate bano abakuba obusefuliya ku kakiiko kali akateekateeka akakola ku bintu bino bali represented kubanga opposition buli secretary general wa opposition Silanda gyaliwo wa DP Nandala Mafabi gyaliwo FDC ne wa UPC gye bali batuula ku lukiiko teekateeka bagende babisotingirawo era nze wembamba nenya bonna oba BNRM oba FDC kasaba nga watu I think there is a problem there. Abantu baffe tebafunye ebintu byabwe nga balina bifuna ekyo kyo waliwo issue era yo nze nange ndi omu ku abatali bamativu. Omulabo Soul TV tugenda kuddako mu studio katono nnyo bannaffe bafune ebibuuzo byatusindikira ate tubuuze Mwami Mulindwa nga tuteekateeka ate okubanga tuwumbawumba olunaku lwa studio tukomyewo oba ina ekibuuzo mbere nga tubuuza Mwami Mulindwa ku kibiina kyabwe bonga NRM bagamba nti ngenda kukiikirira abantu bonna mu constituency yange. Nsobola okugamba nti aba DP mbeetaaga tulina wano ekyokulabirako ekirungi ennyo ekyentera okuwa ekya Mwami Sulaiman Ssejjengo. Mwami Sulaiman Ssejjengo y'omu ku bakulembeze abatono ab'NRM abawangula mu Wakiso. Ng'oggyeko Haji Kiyimba eyawangula Egombola ono yawangula division y'Endejje mu Makindye Ssaabagabo era mu division zonna eziri mu Makindye Ssaabagabo yawangula yeko NRM naye bw'amala okukwata fulaga yaffe yalonda task force
task force n'agiteekako chairman nga NRM vice chairperson wa DP era abantu bamwe bagolokera bobi naye n'agamba nti no kubanga bengenda okukulembera be bano bonna era yakawangula akalu era bamutendereza butendereza omwami yakola na wano ku Buganda nga ssentebe w'akakiiko k'emipiira gy'ebika n'amasaza byonna yavunanyizibwako muganzi nnyo Mengo muganzi nnyo mu bantu naye ye bw'ati bwe yakikola naye nga annyonnyola abantu alaali ti ye wa NRM naye bw'aba aweereza abantu bonna abaweereza bwe kiba nga kiri mu nkola eyo bwetyo omuntu ekitaba na buzibu nsobola okugamba nti ndi wa NRM naye naawe wa DP nkwagala naawe wa People Power nkwagala si kinaamuzibu naye okungamba nti ndi wa NRM ate nga neewandiisiriza ku kaadi ya kintu kirala no ekyo kiba kiri kisinde businde si kibiina naye nga kirina support kirina bw'okyewandiisizaamu olina bw'okigiramu olina kugiramu kino naye n'okuyega bali kubanga nabo bagenda kuleeterawo enteekateeka nti agenda okuggira ku bo ateekeddwa okuba nga yeewandiisiza bayinza okuba n'abantu nga 10 abeesimbyewo ne balondako omu kubanga si kibiina kya byabufuzi era ojja kusanga omuntu agambe nti nze ndi wa FDC nti nze ndi wa DP nze ndi wa NRM ajje buzi agambe nti bali ngenda kuba kuyega naye tiwali mu kakiiko ka justice byabakama tejja kubaayo muntu yeewandiisa nga yeeyita wa People Power it's not a political party naye okwewandiisa mu kibiina kyo nogamba nabalikamba kungeri mbafune ekyo sikiwanti kunaaba musango kugalvanizinga support just kufuna buwagizi nti buli asabinga ku pressure group eno asobola okwongerako numbers anti ekyo kyennyonnyola that's an internal arrangement naye mu kwewandiisa kwennyini ojja kubalibwa nga independent ne bono wa People Power ojja kubeera independent oba ne bonobeera wa FDC naye nga oyagala okuyega aba People Power ojja kubeera wa FDC oba ojja kubeera wa DP ojja kubeera wa CP ebibiina ebiri gazetted bimanyiddwa mu ggwanga lyaffe naye kuyega bali okuwagira si musango si musango naffe tujja kuba kuyega kubanga abamu bw'obalaba tuwulizaganya kababa abantu abatambula ne Bobi Wine ku lusegere tuwulizaganya so tusobola abamu okubogereza naffe ne batuwa akalulu kale mwemulindwa sibula tubuule nekiddako bannayuganda njala kubeebaza ate ne Soroti management jalo gyebaza okutuwa akadde kano olwaleero tuddayo mu seeke yaffe okubanga tumaliriza ensonga eno eyatunaalonda tutya abadde balowooza nti ejja kubaayo kulonda babadde balowooza bukyamu okulonda kugenda kubaayo era bannaffe abagenda mu primary zaffe muwawule ebikola mweteeketeeke akalulu kagenda kubeerayo essaawa yonna naye mulindirire nnyo bye tugenda okubannyonnyola ku ngeri akalulu kano bye tunaakalondamu nga tekutataganyiza bulamu bw'abantu naye nga tutambulidde wamu ate nga tukakoze ng'amateeka bwe gatulagira tweyanza nnyo mwemulindwa tweyanza nnyo omulawo wa Salt TV tugenda kufundikira wano tudde mu studio nze